You come to the center. Yeah, uta supu wabanansi mukatale. Yali enkoko embisi bayita mukamoli. Kasile kapa sindisi binyo bali wali edwa. Zungururu. Buli muntu mu nyumba na afuna afazali ka sabuni ako kunaba. Era gwengula gwetunaba. Okubala abantu kuno nakoje kunagwela nga amaka gasasise. Omusajja bamubuuzizza olina abaana bameka. N'agamba mukyala wa muleti bamazigo okunywa. Ebibuuzo ebimu oba mutusange mu sitenseni tubiddiremu eyo. Abakazi abamu bulijjo abasirikidde abaana nammwe baabategedde. Ofumbe w'omusajja emyaka etaano takimanyiiko nti olina omwana alina mu senior 5. Awalala house girl yabuulidde ababala nti ye mukyala wa wako omukulu kyokka bannange. Abatuuze abalala bannange ate nammwe mutubaleemu. Emyezi kumpi etaano balanga okubala abantu olunaku ne lutuuka nga temulina kye mumanyi. Nze kimanyi ebyo. Tobimanyi ababala bazze ewuwo katikati ddukoddeyo. Eka bali kubala. Timanyi nayo. Nenda ino bambale. Bano mumbalire wano. Tebabalira mu nnimiro. Daya waka. Ibintu ebimu gavumenti yetuuse kubikwatira mbooko. Omuntu n'agula ka leediyo n'abeera naka waka naye nga tamanyi kigenda mu maaso. Muba muwuliriza biki? Baba kubira kikozi. Kwiba. Kiddemu nnyo. Obulimba n'obubbi bijja kubaggwamu mpola mpola. Golola gwo gwe tuzaako lwa kutulimba nti wali Thailand. Bannange nze neewunya abantu abagamba mbusabadde Thailand nabadde Nairobi. Ruhanga w'eiguru nze eyabadde erimu babuda buba muko. Kirabika tewabiranga ku TV. Abantu abadde tebalaba NTV. Babadde tebalaba nga Nairobi teri bazungu bwe batyo. Tukulinze Omumerika Abraham akutuutulire. Gwe guno omulundi okugira akusooka Uganda okuba Amerika ngenda kuba Amerika njala kuba omusajja ono aleke n'ettaffaali. Ye ne fayiti yo tetumanyi oba yaddi mugenda kulwanira wa mu nsiko. Era gwe essaawa zonna kye muba mukola mubeere seeti mubeere seeti when the ring ring bang bang mujja just ku speak hotel. We tuli kitange tulinze ngumi ekukaabire ku luba onoowulira. Ebyo ebyokuzinira ku buyungu omusoga agamba be tiyenda risiki za kugwa bigwo. Ffe kasita tugamba n'okoba mu lusoga nti be eba be. Gwe giya bokisi ab'ebisiyaga bakwewerera oba wakitegedde? Nze nabiwulidde in fact okimanyi nti nze nakoba mu senior 3 naye kati ngenda kuddayo okusoma because of that thing. Nze sikiriza mu bisiyaga. Tobikiririzaamu naye ababirya gye bali. Naye abana ababirya nze neebuuza baki era bakyabaagala obbira bafaanana batya? Bafaanana nga ggwe. Era nze ke ndiwulira omuntu nga batandisa ogaa nti ebyo nditandikira ndirumako n'omuntu ennyindo. Nkubuulira ndirumako omuntu ennyindo nze era bwe mbeera awo nempuyanga omuntu ayogera tulowooza okuseka tukola mpulira nabubi nnyo. Owulira nga oyagala kumulumako ennyindo? Mpulira aya abiryabo abikwa. Ababiwagira mbanjagala namuluma maaso mujjemu n'ennyindo. Sooka oluma ennyindo z'abatubba wano olyoke weewerereza abawagira ebisiyaga ndaba byonna bibi ate ekirala va mu essi za ofiisi ezitali zizo oddeyo ku ssomero. Faani zinfuwako naawo ziraba naye nga by soon as impossible I'm going back to study. Bw'osoma ojja kulekeraawo okutubonyaabonya. Abantu ekibabonyaabonya bonna bwe mulaba abatusumbuwa bwe taba na makolero bwe taba na gundi bwe taba na mirimu. Gearbox alina omulimu mu booda Yisi Marubega gw'atalina mulimu gw'okuva ku mulembe gwa Amini okukuluma simanyi nagwo wagulimu. Kwa Amini wandabako ssebo. Gavumenti yakuwa obukoko olundi kati tokyakuba simu ku leediyo kukulukusa maziga. Ate n'obukoko baalondamu obufu obuwerere bwe bampa oludde lwaki ezabala zasigalayo. Nga kwogejjedde olubuto ssebo kati ogamba baakuwa bufu. Mpewo tuli bubi nnyo bino biwuka bye bitujjuddemu oludde tetubeerangako bulungi. Byonna byazungu.
zung zung zunguru.